bayinza aba local government Right Honorable Robin and Nabbanja Atuse Mukuzika Omugenzi. Tulina Meya Muongeto, Wakasanga Town Council. Tulina Meya Kayondo, Ndaula Ambashi, Wakajas Town Council. Tulina Speaker Wachira Municipality, Ssemogerere Frank. Tulina Speaker wa Katabi Town Council, Juma Abdallah. Tulina Deputy Mayor wa Katabi, Mchala Namuyomba, Betty. Ndoza nga mama right honorable bwateka ke chimuli katsuke tutwala echo nga tuchagera maso okwebaza mwenda abaze waliwo abachikiride districts eze Kalungu, Masaka, Lwengo, Gulu, Bukomansimbi, Kampala ne Wakiso mwebalo okujja St. Mary's St. Maria Goretti SS Katende Omugenzi yasomesayo HM yatuweereza amabugo ga kakadde kamu n'okusaasira okwenjawulo Conrad Adnor Stiftung nabo batusaasidde obubaka buli mu luzungu sijja kubusoma Uteredwa kumkono Anna Rizman, country representative. Era basaside family ne president. Akate kano katugende kumkanyumero aka speeches. Ngangenda kusoka ne family. Ngenda kusaba Honorable John Kawanga ngono tata. Oyogere ne mama yogere n'abaana nabo boogere akazindaalo kankabaleetera awo